So yensonga lwaki tutobuvunanyizo batubadde tumunoonya buli kaseera okutuusa mukama lwatuyambye yeke nyini nyini omanye Katonda nga nakozesa ensobi yeke nyini nyini yatandise okunfuna ku WhatsApp n'atandika okukyatinga nange nga nsaba ekisonyiwo papa nsonyiwa emisajja yankozesa ate biki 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 n'okunsasula tyansasula ssenyonga biki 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 kati n'empulya nonsi ensonga nze erinnya lyange lyayonooneka sina bwe ntegeeza ggwanga nti bannange ebintu bino tebyali bituufu y'ensonga lwaki akwatiddwa n'aleetebwa wano ku poliisi tulabe ebiddako.